Oli kuchikun mutano akatunyeze satu Family Radio. Omuliriza ayagala okumusikira ekifaananyi. Okulonda kutambudde kutya abantu bakyakkirizibwa okuyingira mu layini oba bikomye. Kati mudakiika nga 10 eziwedde nvudde ku polling station ya St. Jude wamu ne St. Kizito namungona layini zibaddeko ntono nga bagenda okutandika okubala. We ntukidde wano ku St. John polling station ya St. John mu Luyinja namungona. Sawa zino layini teriiwo okujjako bali mu nteekateeka z'okutandika okubala. Okujjako ekibaddeko sawa zino ekiriwo wakati w'abantu abaliwo okuwitinessinga kyekigenda mu maaso mu kubala akalulu wamu n'abalondesa babagamba nti omanyi eno polling station ya St. John eri mu kikomera kya kanisa. So abakakiiko k'ebyokulonda babagamba nti basobole okufulumamuko bweru w'ekikomera bo kibataagala. Sawa zino yembeera ekyaliwo naye nga bagenda kubala mu dakiika ng'emu oba bbiri. Agala okumanya abantu bano we bamaze okulonda bagenze waka oba bakyaliwo abakyakunganye. Sawa zino abakunganye we bali embeera ebadde nzikaka mu kubanga eno polling station ya St. John wano bamaze okulonda sawa nga 9:00 embeera n'esigala nzikaka mu kyokka nga akakiiko k'ebyokulonda bwe kagamba nti okubala kutandika sawa 10 bamaze okulonda sawa 9:00 nene ne balinda esawa ey'okumi bwe bakkirizibwa akakiiko k'ebyokulonda. Then abantu bwe bakyamukidde ne basituka okulaba okuwitinessinga ki engeri gye bagendamu okubala akalulu. Sawa zino abantu we bali nkakasa nti abantu bangi we bali era bakyali mu nzikiriziganya oba bafuluma bweru w'ekikomera oba basigala munda then batandika okubala. Embeera ekyali wano ku St. John mu bitundu byeyo gy'oli mu kulondoola aba paalamenti ani naani eyeesimbyewo ku kitundu ekyo? Ku bamemba ba paalamenti abeesimbyewo ku kiikirira Lubaga North bali bana okuli munnakibiina kya NRM era nga ye minisita w'ebyettaka Honorable Namisango Betty Kamya, munnakibiina ki NUP era nga ye sipiika wa KCCA Abubakar Kawalya, incumbent yakiikirira ekitundu kino mu paalamenti y'ekkumi Kasibante Moses yeesimbyewo ku bwannamunigina. Ebyokwerinda biyimiridde bitya mu kiseera kino? Sawa zino mu kiseera kino ebyokwerinda byo binywevu kubanga waliwo aba SPC abawerera ddala nga bataano bali mu kitundu era n'embeera sawa zino ezeemu mu nteeko ndaba bagenda tandika kubala ebyokwerinda byo binywevu. Okay, tweyanziza tweyanzige oyo Abutu Mwesige ali mbitundu bya wali enamungona yali mu kulaba ate ng'agezaako okutusiigira ekifaananyi. Esaawa zino njagala kwegatta ku Buyondo Ronald amanyiddwa nga Kapitodiani ali mbitundu.